Ebyawandiikibwa mu bitabo ebitukuvu engero essuula y'E16 olunyiriri olwokubiri okutuuka ku lwokuna bigamba nti amakubo gonna ag'omuntu gaba malongoofu mu maaso ge ye naye Mukama apima emyoyo. Emirimu gyo giterese Mukama n'ebirowoozo byo binaanywezebwanga. Mukama yakolera buli kintu omulimu gwakyo weewaawo era n'ababi yabakolera olunaku olw'okulabirako ennaku. Bino bitambulira wamu n'obuwulize, okusabira abaami, okubakkirizaamu, okubawagira n'ebirala bingi ebitambulira mu bwakabaka bwa Katonda. Gladys Mugagga, omukyala omufumbo eri omwami Jarvis Mugagga Lubwama, y'omu ku bakyala abatambulidde mu kulungamizibwa kwa Katonda. Abaami babeera n'ebirooto ebinene ennyo. Nange kino ekirooto bwe nakiraba nali simanyi nti kisoboka, naye saamugamba nti tekijja kusoboka. Namukkiririzaamu n'ennyongera omwongezo muwa amaanyi nti ekyo kijja kukoleka, wadde twali tetulina ttaka nga tetulina ssente, naye saamugamba nti naye kati biki ebyo by'olowooza oba olaluse oba kinedda, nayongera muzzaamu maanyi. Ono gwe tusanze mu bitundu by'e Masuuliita mu Wakiso agamba abakyala bangi babeera n'ebirooto kyokka ne baagala okubikulembeza ne basuula ebyababba baabwe, naye abasabye wakiri okukkiriranga ku maviivi bwe kiba kyetaagisa okuyambako abaami baabwe. Abakyala tulowooza nnyo ebyakati. Abakyala bafuna ssente, kanguleyo engatto, kanguleyo ekiteeteeyi, naye omwami mu mutwe gwe abeera n'ekirooto ky'alowooza eky'emyaka 5 emyaka 10 mu maaso nti ajja funa ssente ye ng'alowooza ku kuzimba, ye ng'alowooza ku kusasula fiizi, ebintu abakyala bye batalowoozaako kukola. So gwe ng'omukyala n'ebirooto byo ebitali binene nnyo, tonyooma birooto bya mwami wo, ebirooto ebinene bijja kusoboka kuba Mukama atusobozesa okukola buli kimu kye tumusaba. N'ekirala okusaba ennyo, omwami omusabire nti Mukama amuwa ebirooto ebigenda mu ngeri egenda obbakulaakulanya nga famire. Bano babadde batongoza ekifo ekiwummulirwamu nga kiri ku musingi ogw'eddiini mu bitundu ebya Masuuliita mu disitulikiti y'e Wakiso ekimanyiddwa nga Buvai Retreat Center. Jarvis Mugagga Lubwama agamba ebbanga ery'emyaka 10 gye bazimbidde ekifo kino ddene wabula asabye abalina ebirooto obutabituuliranga. Okukola ebintu ebinene obwesigwa kintu kikulu, naye obwesigwa butandikira mu bwa Katonda. Buli wolowooza nti Katonda wooli akulaba, otandika okukula mu bwesige. Kyokka ono aliko entanda gy'asibiridde abantu abaliko enkulaakulana ze batwala mu bitundu. Kikulu nnyo okussa obwesige oba okukkiriza mu bakulembeze baffe ab'ebitundu kuba be baliwo. Oyinza okuba tokkiriza na LC1 oba tokkiriza Kang'ambe oba ne President, naye ssaawa zino be bakulembeze be tulina. Abadde omwogezi ow'enjawulo ku mukolo guno Francis Kamulegeya, ssentebe wa Buganda Land Board, asibiridde abantu entanda abalina ebirooto naddala abavubuka abali mu myaka egy'okwekulaakulanya. Nkubira omulanga abaana abato tubeere b'amazima, mubeere beesigwa ate mugezeeko okubeera nti mulina ebirooto ebibatwala mu maaso. Okuggulawo ekifo kino okulembeddwa ekkanisa okuva mu kisomesa eky'Erwemwenda ne Vicar General w'essaza ly'e Kampala era bano nga bali wamu n'abakulembeze b'ekitundu basiima enkulaakulana ereeteddwa mu kitundu kyabwe ate ku musingi ogw'eddiini. Nze nsuubira nti guno omukisa munene ogwa paarishi yaffe n'ey'Ekiziba ate n'ekisomesa kyaffe kino eky'Erwemeddwe n'ekitundu kino okulaba nti kino kizimbiddwa wano. Charles Katamba yakungaanyiriza emboozi eno ku Lwagugudde TV yagaguddewo.